Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda, Ewafe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Kitabuli ky'omuziki ekisinga tuli mu ndobe soka tulaba ono. Hello? Yes, hello. Nga sikuwulira ssebo. Hello. Ssebo awo nkuwulidde gye baleko ssebo nze bampita Mukunja wa Beat FM mu ndobe so wano ku kitabuli ky'omuziki ekisinga. Mwami Mukunja gye baleko. Nkale ssebo. Ye kakati ssebo. Eh. Nina omuwala. Namuzaalamu omwana. Aha. Omwana oyo nze mbadde nga muwerera. Aha. Naye kyanneewuunyisizza. Omwana omuwala yakyusiza omwana wange essomero. Wakitegedde otya nti yamukyusiza essomero? Anti gy'asomera nasanze taliiyo. Eh. Aha. Ate nkuba essimu ye tagikwata. Ewe nkozesa essimu endala n'awulira nti nze njogera nga nzijjako. Kakati mbadde nkusaba obuyambi bwo ssebo. Omwana owuwo y'ani? Wangi? Omwana owuwo y'ani? Ye Muwanga. Muwanga ani? Muwanga Derrick. Muwanga Derrick. Watuuseeyo abasomesa ne bagamba nti wano yamuggyawo. Ne baŋŋamba yamutwala. Kakati ate nze saakimanyaako. Kati enamba gye nkuwadde eyo. Ye namba ye. Ey'omukyala. Ye ssebo. Kale. Beerako ku ssimu tovaako. Kale ssebo. Kale ssebo. Onoowulira kitabuli kya muziki ekisinga wano ku Beat FM. Tuli mu ndobeso bannaffe aba Plascon n'aba Prudential tubeebaza nnyo. Ddakiika 16 ezakaita ku ssaawa emu. Hello. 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 Wangi? Gyebali nnyabo. Kale ssebo gyebaleko ssebo. Ansonyiwa okutawaana obadde okyebase. Mbadde nkyebaseemu. Anti kakati omwana ali ludda wa? Mwana kyoba. Mwana ki ssebo? Omwana oba omwana ku ssomero, omwana atadde ku ssomero kubanga banne baatandika dda naye simulaba. Omwana ki ssebo? Omwana owange nga yadda dda ku ssomero. Mwana ki ssebo? Omwana wo y'ani? Omwana wange ye Nkata David. Nkata David. Nkata David ye wuwo? Ye wange ssebo nani? Nze Doosi. Doosi bye biki? Basawa ku ssomero bakola biki? Doosi bye biki? Osawa ku ssomero gwafumbira abaana. Nkwasaganya byanjigiriza nnyabo. Anti nze omwana wange yadda dda ku ssomero ssebo. Anti kati mbadde mwana kigwonoonya. Mbadde ntunulatunula wano nga munoonya erinnya nga siraba ne ndowooza si ye Muwanga Derrick. Ate Muwanga Derrick bye biki ag'amannyo ogagyewa gwe simanyi Doosi sibayi biki bya nnaleero byonna by'oli nze toddamu nakummanyira kasiriwala. Owaaye? Nje. Ate nge amannya g'oyogedde ate ye si g'ayogedde. Amannya oŋŋambye Muwanga Derrick ate ye agambye malala. Omukazi oyo ndaba ng'agaba omwana wange ewalala. Nze mpulidde mannya malala. Nange mpulidde malala naye omukazi oyo simanyi kyanjagaza. Kaŋŋende ye agenda kuntegeera. Abakazi temutudde. Kyaba abasajja mmwe mutudde. Omugaba annemye okulabirira. Anti nammwe mwekubya nnyo ayakaana. Kubanga ngenzeyo ku ssomero nze muweerera. Ntuuse taliiyo. Kakati Omugabyewa. Nammwe okubanga mwebase essaawa nnene naawe kireeta obuzibu. Omwana omukyala atandika okunywa eddagala, ekipande kuliko mannya gaani? Tofuddeeyo. Omwana bamuzadde bamugema, ekipande kuliko mannya gaani? Ne bwe gaba kwegali ate ekipande kikuwa mwana. Kulaye bw'aba omukyala ng'adiringa oluusi yaliwungirirawo mpolampola n'omukwasizaako awo. Amatuufu wagaweerayo. Wagaweerayo. Kati olwo bwe ntuuka ng'ekipande n'agamba bakinzibirako mu nnyumba, naye omwana wuwo ogenda kukola ki? Ekipande tekigaba mwana. Mukazi yagaba omwana wano mu buwangwa bwaffe. Ekipande tekigaba mwana. Kamuzaala be tubalabye bangi ng'ali ku kipande akoze egijje gyonna gyonna nga neetabangako taata wa mwana. Lisajja liddugavu lwakuba omwana amukyotala n'agamba kubeera nnyo omusaayi gwammwe muteekako mulinamu omuzungu. Nga tetabanga namu wadde namagoye. Kintabuli ky'omuziki ku Beat FM ekisinga mataala Winnie Nwagi. Nakachwa. Yeah. Nali ndabyeko omukazi ng'alina ebipande by'omwana 3. Nga wawa weebukunja. Bipande 3 nga ye kwatambulira n'alimba ono n'alimba ono n'alimba ono n'alimba ono gwe buli kipande nga kiriko taata. Naye mukunja mukazannyo konna omuntu ng'akazannya. Era abamu sitepu gye yeerabira n'akwatibwa. Gw'olina omugoberera ennyo era amaliriza mu butuufu nga gy'ali waddamu oti agikuwadde. Ate kati tubuulire mukazannya mutya ne kalama. Baganze firimu star. Kale ssebo. Bannaye mukunja abakazi bannaye bayaaye. Nkugambye tebatudde. Abakazi omukazi yagawa omwana w'abasajja babiri. Naye kati gye yamututemeza ye watuufu ono akiveemu buvi. Nkugambye. Ssebo weebale okutuweereza. Kale. Kwendi ku mukutu neeyanziza okuyitamu ku kanimero kano. Ono ye director wa Sisimuka ku Mambule Road. Endobeso ngiwulidde. Ngiweerezaako ttiimu ndabakwaze kwe bali bawuliriza bava Kyotera Kisuula. Naye nze kankubulire bwana Mukunja. Omukazi yagaba omwana oyo omusajja aleme kwekanga agenda abanje omwana waani. Omukazi yagenda okugamba nti omwana wuwo oba si wuwo. Mwami Amoti nkulamusiza ne maadaamu Kajjambo. Kajjambo. Naaka. Wangi. Webale tuweereza. Kale. Ono Yasini Nakiragala. Naye omusajja yeesonyiwa omwana kuba omukazi akulimba bulimbi omwana si wuwe. Kituufu. Alo. Yap. Wala okuweereza Mukunja. Kale kikonyogo. Nakati agamba ki? Sirina bigambo. Kakati Nakati kansooke ekintu kino ekya Nakati. Nakati agambye mbu mulondoolenga ebipande. Omanyi nti omwana asobola okuba n'ebipande bibiri wano olina kyekyo n'eringa naye akiri alina eky'omwana omulala. Babuuliza nti bw'agenda ku ssomero baagala kya mwana kya taata we gundi. Ate lipoota. Lipoota. Eriko mannya ki? Ate omukazi alinga n'obutakufaayo kuwa lipooti ya mwana kasita gwe owaayo school fees gwe n'atabikuwa nze nkubuulidde. Naye nze kye mmanyi omukyala ye omwana omusajja akimanye bulungi kasita akitegedde omwana naye gye binaggweera. Mutuuke ku masomero. Mukama wange Mukunja. Ssebo. Ono omusajja wo Kabaaya enamogya mu ggombolola y'e Zirobwe. Mukama wange oyo omukazi nga muzibu n'obukambwe n'ateekamu n'obukambwe bw'atyo ku mwana w'omusajja. Nkugambye. Mukunja. Ssebo. Sebo. Kale bulungi ssebo wasota ssebo. Sebo bampita Stuart omumazi nga mbeera Busunju. Ate Mukunja nze ku nsonga eyo kyenzudde ekyamazima. Ayinza okuba omusajja oyo yasula obuvunaanyizibwa bwe nga bw'omanyi omanyi enjovu we zirwanira obusubi bwe bulugwamu. Ndowooza omukazi n'agamba nze kankyuse omwana alumye omusajja naye nibaza omusajja naye n'abagamba teyeetera naye nze mutima kye ŋŋamba ayinza okuba omwana wa musajja naye ng'omukazi ayagala kumulumyamu bulumya. Okay. Nakachwa. Be abaana abebolereze abeera mu famire ayagala kukwata mwannyina. Nedda. Abeera mu famire ayagala kukwata maama. Abeera mu famire ayagala kukwata kakumbi kuba taata ku mutwe. Nedda twala eri. N'omwana mwebolereze bamuyingiza mu musaayi. Omwana omwebolereze yaleeta emikisa awaka. Omwana omwebolereze abeera mugezi okusinga abalala. Era omwana omwebolereze bw'afuna n'afuna agenda okulaba nga bakakale omwana atali wawaka yabajjeeyo yabazimbidde n'ennyumba. Ng'omanyi omwana omwebolereze. Tolabangako omwana anoonya musaayi. Ng'anoonya omusaayi gwe omutuufu nga bamugaba ewa Moti. Aba atya. Allah. Tubuulire ssebo. Asitukira mu mwannyina amusanga anaaba envi. Ngayagala mukwata ogenda okulaba atandikiddewo mu myaka 6 atandikirawo okubanja ebibye. Nze nze mpa ennyumba yange, njagala ennyumba.